Nti Uganda eri lubuto lunaatera okuzaalibwa. Mwanditandika okuwulira bbomu enkolerere mu bitundu bya Buganda nga ziteekeddwa mu bifo eby'enjawulo nga zitandise okubaluka. Ekyo mukirinde. Bakiteekateeka mu Buganda kijja. Bugenda tandika okuwulira bbomu enjingirire nga zivuga mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo naye kubanga kino batadde amagye buli wamu era ndowooza Buganda kennyini yafuuse eddwaniro lwakuba nti emberenge tezinnatuuka butuusi kubaluka naye nga ziri mu kusiikibwa naddala zino emberenge zitulika ze tuyita corn. Oba ze tuyita buno obulenge obwa nayironi bw'obuli mu kusiikibwa ngeri essaawa ze mutandise okubanga bujja mu kkala enjeru bunaatera okutulika bwe mutandika okulya ebitulika mu Buganda wakati temufaayo n'ekitundu kye tuyita ekyamaserengeta gaagaalu ga Uganda ekitundu ekyankole oba kye tuyita Western Side of Uganda yoseri ne babbi banne eri batemu banne mu kikobero erimu bateekateeka okutandika okuteekayo ebibbomu ebijingire ebikuba abasajja n'abakazi abanyankole bannakabala bagambe nti Abaganda abataalonda Museveni bwe batandise okuba abanyankole bano ng'abalanga okubeera abagwira mu Uganda basobole okubasiiga ettomi nti Abaganda tebaagalira ddala muntu ava mu maserengeta ga Uganda kino ddala ky'omutandika okuwulira mu maserengeta ga Buganda temumanya nti ani akiteeseteese ye mukulu Kayihura ne munne Joseph Bahabura Tansala mutabani wa Karekezi ensi yaleeta mizezi ensanga bisibe lukwata siniya. Kansubira nti kuno munansindikira obubaka buno nebusindika ew'omukulu gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mukulu Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu era omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform okulamusiza. Muganda wange wonna w'olinjala kutegeeza. Nga bwe nakugambako gye buvuddeko nti ataali okutambulira ku sibira ya menvu naye nge bwentyo njala kutegeeza. Nze obubaka bwange nja kubanga nga mbuyisaawo era bwenajjukirwanga nti nze mu kuyisaawo obubaka saalina nga muntu akwatira nsawo. Munnange njala kutegeeza nti olukwe olukujjawo ku luno y'olwo Kayihura kennyini y'alutudde mu jjukira omusajja ono tatera kulemererwa simusi alina ky'anoonya. Olw'okuba nti abalala bakugezezzaako missioni ey'okujjawo mu budde bagiwadde kale Karekezi Kayihura okuba nti ateekateeka akabenje akategeke akuteekateekera akabenje akategeke akayinza okukujjawo era ntegeezeddwako abantu bano ku drone zange nkutegeeze nti emmotoka zo gy'ozikanikira tero zikyuse nga ndaba gisimufungize oba kyusa abantu abakola saaviisi n'okkanika emmotoka zo ng'obudde bukyali. Jjukira ensimbi eziwoomerwa abangi zeetaagisibwa ne ku mbeera neyakafandali ng'eddali obukadde abantu baagala nnyo ensimbi okufuna ekyokulya okugula amafuta n'okulabira famire zaabwe munnanga omuntu kijja muyigula ettama akwate ensimbi emmotoka yo agikola ekyajabu ekinaavamu ojja kuba weetulidde ng'oli mbirowoozo olowooza kudda kusanga mwana muwala babbi Kyagulanyi Ssentamu munnange akabenji kagende kagwe nga totegedde. So nno nkutegeeza muganda wange Kyagulanyi Robert Ssentamu abantu abakanika emmotoka zo beegendereze. Abantu botambula nabo mmotoka zonna era beegendereze nnyo kubanga ono kale Karekezi Kayihura sitaani gwatalabangako ye gwasinza era gwawereza ne bw'omutunuulira munne mu njogera yennyini bw'omulaba aluma amannyo alinganga magalo erimu emisumaali kubanga ye alina effutubizi n'effutwa ku basajja Abaganda kubanga amanyi nti essaawa yonna eyaawe yandivuunikibwa ate ne badda mu ddukadduka so nga ate baalina obudde obukola ebintu mu budde obwali balina okukola yensonga lwaki nti ono aliko rekodizi nyingi ez'abasajja Abaganda abaalina ensimbi zaabwe be yatta mu mikono gye ye kennyini ng'akozesa ate abantu bennyini abaali mu poliisi Abaganda n'abala abataali Baganda okubasaanyawo olw'ensonga nti baakimanya nti Omuganda tafumika era oyina sooka mwavuwaza oba okujjawo okugamu ku mapeesa okuba nti agajjawo n'asobola okuba ng'afuna kyayagala okuba ng'akifuna.